omusika. Nolwekyo bw'ofuna omusika kitegeeza nti oli gwe tubadde tukaabira kati ate tusanyuka busanyusi nti tufunye azze mu bigere bye. Nolwekyo ndi mu bigere by'omubaka wa Palamenti Medard Lubega Sseggona mukwano gwo agambye abadde alina okubaawo wano kubanga famire eno emukwatako nnyo ate muli bawamu olw'obuvunaanyizibwa obulala bw'abadde nabwo obungi n'antuma nzije nkakase nti keondabyeko naye waali era n'atugamba nti eby'okwewandiisa byawedde buli omu ajja kujja mu kitundu kye ate ayongere okuttaanya ensonga. Nga nze kansala ninayo ebigambo bibiri byokka nte omuzindaalo eri abantu bano tutwawo okubasisinkana ne bwe tubasisinkana tubagambayo ebigambo bye tuba tulaba nti biyinza okuba nga bya mulamwa ate tubigoberere. Bakadde bange ekintu kye bayita okukola kikulu, tukole. Tuvudde ku mulamwa ne tusuubira nti abantu bagenda tukolerera batuwe. Tuli mu kampeyini zino buli muntu asuubira nti buli azze okwesimbawo agenda mmuwa. Nedda, obutume tebugulwa. Bw'otokola ne maama wo yennyini nnyini akukyawa. Waliwo eŋŋombe eyogera ennaku ezo nti omwavu ayagalwa nnyina, naye ne maama wo atuuka ekiseera n'akukyawa. Gavumenti eno tugibeereremu tugikolereremu, ojja kubeera bulungi. Tuleme kwesunga ejja nti nze ffe tugenda kugaggawala mu gavumenti ejja. No, tojja kugaggawalira mu gavumenti ejja ng'era tokola. Twagala gavumenti egenda okujja ekusange ng'olina w'otandikira. Mwana tto ojja gyeyagaliramu naye ojja gibonaaboneramu nnyo ne bweneebezze nga gwe opulaninga kuluutinga na kubba. Nolwekyo bassebo ne bannyabo mukole. Ekyokubiri, muweerere abaana bammwe basome. Okumpa opportunity okwogerako n'abantu. Erinnya eryange yenze Nassozi Topista, muwala w'omugenzi Sseggujja, nga ndi mutuuze e Nabaziza wali Kawooya Leeni. Omusika akange kagenda kubeera katini nnyo nti kuuma banno ate kologana nawo, by'osanzeewo tobisaasaanya wabula gattako bugassi. Nassozi ndi mukyala mukulembeze nga nkulembera abavubuka ku mitendera gyonna, ate era nga ndi publicity mu by'abavubuka nga ntwala Nabaziza ne Masanda, ng'ate era nga navuddeyo nga woman kansala nga nina ebyalo bisatu, Nabaziza, Masanda wamu ne Wakimese. Omanyi omulembe gwe tulimu mulembe nammwe mugulaba, naye ate batugamba nti olina okubeera omugezigezi, ate era bakugamba nti bw'oba otuuseeyo tokulembeza nnyo kitiibwa ky'oba ofunyeeyo, naye komawo okolere abantu b'ekitundu ate banno obakwate bulungi, oleete enkulaakulana, abakyala obawe bye baagala, abavubuka obawe bye baagala, wamu n'abantu bonna, ate n'okukuuma emirembe mu bitundu byaffe mwe tubeera. Bannange mbasaba nga nfukamidde ku maviivi abiri bbiri abiri mu mukaaga, mundabiranga ddala w'olabye erinnya Nassozi tiikinga, ate n'akalulu kaffe tukakuume. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Najjidde mu kibiina kya bbaasi. Bannyabo ne bassebo, mbasaba buli w'oli otunuulire Uganda, buli omu w'ali akaaba. Kye kiseera okwenunula, kye kiseera okufuna Uganda empya. Ne bannaffe abali mu NRM tetubakana, nammwe mulina ensonga, naye tubasaba Mukyuke mulabe Uganda, tukaaba, tukaabye ekimala. Mukama yatuwa Sentamu Robert Kyagulanyi. Mbasaba mumukulembere, musimbe emirandira tusobole omutuusa entebe atukulembere, nga naffe bakansalazi ab'ebitundu tumukulembererako ekitundu. Kyekiseera kati okufuna Uganda empya. Buli ali wano, banyabo ne bassebo, temwetiririra, temulina kyemutya. Tubasaba mumuwe akalulu awangule, alangirirwe, agende mukulembeze, ate tugende mu Uganda empya naffe tugyenyumirizeemu nga bwe tuli wano. Bakola entegeka mugiraba nnungi, n'abaana bammwe n'abazzukulu nabo basobole okukola entegeka ng'eno, nga tuwadde pulezidenti waffe Kyagulanyi Sentamu Robert obukulembeze. Ate mmanyi buli ali wano akalulu agenda kukawa Pulezidenti Kyagulanyi Sentamu Robert, ate agenda kukawa Nalubega Rose Matilda owa Kyengera Central, Pokonjeru A, Pokonjeru B, Kabojja B. Mundabiranga ddala ngaekiseera kituuse. Leero twazze kwabya lumbe. Mpeereddwa okuyimirako mu maaso gammwe nange njogereko ekyange. Erinnya Nakibuuka Shifra, nga nazenga direct councillor Kyengera Central ne Wakimese. Bannaye, mundabiranga ddala. Bamaama, nsaba munnonde, nsaba mbaweereze, nsaba munneesige. Bannaye abakyala, kano akaseera kaffe. Nazze kuweereza mwenna, naye abakyala twavudde emmanju. Twagala naffe tusituke, tuguse ensonga. Ffe abakyala tuba bazadde, ate tuzza ku byalo. Njagala tuleete enkulaakulana ku bitundu byaffe, tukulaakulanye bavubuka bannaffe. Nsigadde Nakibuka Kifra, nsaba munnonde, nsaba mbaweereze. Nzidde mu kibiina kya NRM, ekibiina ekiri mu buyinza. Service delivery tugenda gireeta ku byalo, tugenda kubaweereza ng'amateeka we galagira.